twayo nogamba nti ku Lwokutaano Haji wamuta ku Lwokuna ku Lwokutaano likunyonya ozosaga afe tuli direct passport yange si eyo mama nga senda kosa za dollars dollars bwabaka buno bwendese zozo zirabi ati mwabanaku nababumbi nababuwanana tonsabiriza siza Uganda money nababumbi nyabo bitano lusanvu lunana luenda lukumi mumeka kati abavu bayulika bannanga mpala nojja gweddalo ojja pamya amabere mutoyi omuntu ampala nojja genda mutoyi otopemayo akasolo kagwe mutoyi zizo mami abikoze ono gwe ayita mama Fiina bwayogera tuli mu dola ono gwe ayita mama Fiina omwavu wakufa omukolo gwa Haji mama yagutaddemu omutwe nga 17 kyali kwebyo lwakuba check eno check eri open tola nti eri open alira Haji atekeko zayagala wani open iliyo check Haji ali atakana abanaku mutusumbuwa check abanaku Haji ali osayininga ko zoyagala ezikunamala osayininga ko sente zayagala ezigenda okola omukolo abalabe eripira musango guno kulwa kunonya likes kunonya views abalala kunwana ntado ezabalemedda mama Fiina wagira ononze kampagira ono full figure wagira ononze omanyi tulina abantu abatulipira baba ogere koko baba wangudde ebinyo nakati we bali amatako gababugumye omu yasuze ku poti bangambe yasuze ku drip kudako Nudini meya like Haji katateze tutwala gwamanyi nze simanyi gyo badde okolera mwe timu damu chogere mwe mumanyi yogera je batimu bikonga mugume muyimiriyo ku bizimbe bitali byammwe buli omwagwe gye bamubalira timu bikona gwamanyi mama Fiina ogenda okwetera Haji ali engoye za Christmas nga twagenda ekiko gwamanyi ne mumbalira mbabikonwa nze siri kikonwa bana siri kikonwa mami ensansa tindi anoge totukoya wayoga agamba ina cabbage mmoto oli omukazi omunyarwanda bayavuddewa yagamye mukazi munne mbwa ina cabbage mulaba wamanyi omuntu okunkumuka omutolaba okunkumuka oli mulamu tonjogeza ku mirambo owai twayo nogamba nti ku Lwokutaano Haji wamuta ku Lwokuna ku Lwokutaano likunyonya ozosaga afe tuli direct passport yange si eyo mama nga senda kosa za dollars dollars bwabaka buno bwendese zozo zirabi ati mwabanaku nababumbi nababuwanana tonsabiriza siza Uganda money nababumbi nyabo bitano lusanvu lunana luenda lukumi mumeka kati abavu bayulika bannanga mpala nojja gweddalo ojja pamya amabere mutoyi omuntu ampala nojja genda mutoyi otopemayo akasolo kagwe mutoyi zizo mami abikoze ono gwe ayita mama Fiina bwayogera tuli mu dola ono gwe ayita mama Fiina omwavu wakufa olaba eze Uganda ze zibalema katonda wange atumira muntu mulamba kata tukyali kwolo kata atali yanteketetekete ku kimu otole bagimpadde dda 4.7 4 points by Sheraton Sheikh Zayed Road wetusiwe twasula luli nyabo yasasudde double kimu gambo tulekedde omukolo gwa Haji omukolo gwa Haji mama yagutaddemu omutwe nga 17 kyali kwebyo lwakuba check eno check eri open tola nti eri open alira Haji atekeko zayagala wani open iliyo check Haji ali atakana abanaku mutusumbuwa check abanaku Haji ali osayininga ko zoyagala ezikunamala osayininga ko sente zayagala ezigenda okola omukolo check eno tebagizuminga togizumiva ku munaku naye eri open nga bwogiraba gwe open check je bagamba open check exactly agenda tekako sente zibawulira ezinaba male zinakola omukolo ate agende mu California
ye yagale bulungi kati bana kati andi mukodawo abatwegeraganya bagenda kola batya baleke bafe namwe mucheke mwizoge ati ka sente bazaze mu kamera ngendera abanaku bamanyi balina ebigambo babeerawo ng'ennaku ebaluma ne batobaana kale sawa zino ogenda ojja pama amabere mu toilet geno tereze mandwa eye kalondozi gwa Samira omulema Samira lubaalo omulamu ga Mafina akutedereza empewo za chama wategera Mafina we yalogo musango nzijukidde wali wangamba tuli wano nno Mama Finali yasoka ali riskini nantume satu nenswala nembyogera ate nawe nantuna anti sanyo lyakusukkako nogamba no tubadde wano Mama Fine yabadde aseesaamu yangamba Mama Fine yalina akati bonna mugenda kunyiiga abalala basamira ekyebisana ngenda kirya munyonya ate Emirates ogenda Dubai lanchi gye mukizimbira obutogo walimu owino mbaku Emirates bakweche what you want can take this you choose that you can choose what do you want to eat oh yeah that's my food nyabo omwavu wa kuyulika sikini even your mom can omanyi walukaga yimba akayimba nagamba nabali batwegerageranya twabakakanya osegede twabakakanya basigaza kunyenya bunyenya mutwe twabakakanya tebakyalina kye bagamba nsi omanyi yabadde nedda yavulumudde mmotoka nalabya Land Cruiser nagamba nze njirinyiddewo nze temunyumiza omanyi gye yabadde katonda wange yabadde alagidde aja avirawo mu limousine agende ku first class yabake paka lwalikoowa nga balabirira nga baby paka lwalikoowa mama paka lwalikomawo nkukulisayo musango guno kulikayo twaguvuddemu ate tukyagulimu ate tetugenda koowa kwosa tubulina backup weri tuli sponsored by Mama Fina official sponsor ngeri open check ngeri open otekeko sente zoyagala 10 bina kawumbi kyonna nati kyoyagala kuba already signature yiye ate yani Mama Fina loyangwezo iPhone katazinzite yono mwamugule simu mwajigabirana bagwe simu nga 3 twajigabe walike ne simu yange mwagabe simu yange Rosette kale kambabu tugenda kudda tuddayo tofaayo tuddayo n'abaana ojafune simu Mama Fina tuwa visa atikana Mwarabu tagaba butuze ni Mama Fina siwa visa je musimbira line za visa kati gwana yako nga nonya visa ngenda kuba kunyonyi owakana muntu ekimisana sikirya munyonyi ndi wano nawe ndi kusula motozi wano ainawe simu empya mama agenda kumpe simu ye mama wo mukwano mwese ko mama ba oyo tubako mugaga afigende wanyokole asamena lubalo mulema nize ngenda mbabala baferiya nawe ngenda mbalemererwa wacho dambizigo mukazi ngenda mbalemererwa emandwa nyivu za muganda ate bizigo byocha byamala mocha na kulubuka nzagala ko nebizigo byocha naye byamocha nasanuka nga akadomola yasanuka sikini omuntu omunyumizaako mu lugendo lwayise mu musango gunebi wakati mbigambo nga abantu bakwogerera oyo musango kagulimu tegujja kuguka abalimba gwamutuulamu ne kusokera dane baza Katonda because I'm a winner ate ndi winning team first of all Mama Fina kasatu tugambe ekintu to making sure nga kino okugwa obo kitokiriza tetukolanga ko kine tuluzinga nonyeza background zange nonyeza background za Mama Fina tetuluzinga ngako ekyo kye kirago omuwanguzi mu bulamu kati we ngamba nti ngenda kola kino I'm making sure nti nkitukiriza siremererwa nko first of all I know what I'm supposed to do I know yes because first of all nesigama kukufumintiriza nkozesa wisdom ate mala kola investigation simala gaduma kunonyereza ekyokubiri we mbanja ffe tulina lave yaddala bwawulira olaba dollars zibankwadde ziri mu buwumbi ziri mu buwanana olaba check balese open check ekyo kikulaga ki ffe twajja musango gwa ajali nga twagala adizibwe eddembe lye ng'omuntu adizibwe ekitiibwa kye ng'omusajja accordingire ku statement ze bajja bakola
nga ziraga fake nga ziraga nti yawayirizibwa tetwajjamu nga tulwana ntalo z'abantu abalala beerippira mu musango guno kunoonya likes kunoonya views abalala kulwana ntalo ez'abalemedda mama fina awagira ono nze kampagira ono fulufiga awagira ono omanyi tulina abantu abatulipira babogerekoko baba wangudde ebinnyo nakati we bali amateeko gababugumye omu yasuze ku poti bangambe yasuze ku drip so buli omu ambaja n'ebigendererwa bya bali tebajja nga baagala ffe twajja kuyamba ali nga tumwagala tetwalina nsonga yonna mbu batulina gwe tulwanyisa kuba ffe tulina gwe tulwanyisa ffe byaffe byeyogerera ebintu amafina byeyogerera byange byeyogerera ffe tubeera open tubeera mu bulamu bwaffe tetulina gwe tulinyirira tetulina gwe tuliikiriza tetulina gwe tulingiriza mama fina ye mama fina ensi yonna ekimanyi president w'abasawo Baganda era omuti gwa Nakayima gwakubye abantu mwamula nga bamulaja nina nayimukirawo ogenda okuyamba abantu abakubiddwa ogenda okunnyonnyola lwaki kyabaddewo ng'omukulembeze wa president w'ekinnansi kiki lwaki omuti gwagudde era nannyonnyola n'agamba emiti gino gibeerawo naye abantu bajja ne bakolerako ensobi girina emizizo emiti girina emizizo egyo emiti giba n'emizizo emiti egyo biseera ebisinga gatogendako ng'oli mu period emi atogenda mungo tebegattirawo n'abalala bajja ne bateekawo n'amaka n'amayumba n'etenti ne beegattirawo emmandwa ne zinyiiga emmandwa nno nga yanyiiza ogimanyi tolaba naffe abalina emmandwa enyiivu kyezaabakola zaabookya kakati ebyo byonna era wamulaye nga nnyonnyola bulungi ensonga n'agirambulula era emitima gy'abantu ne gikkakkana oyo kasita ayogera ye maama w'eggwanga kasita avaayo aba avuddeyo n'olwekyo ffe tuba twagala tetulina kigenderwa titunyigiriza ono titukola bwetu titukola bwe nowe naye bano omukazi yafuna obuzibu tiyajjirwa emiwulenge gy'abantu ababumba tutwa ebiziringu bakyabula akuta bakyalemu ate bonna bannamudibo bali awo omanyi omudibo nagwo guluma bw'obeera nga obeerawo teweegatta tokyusa ku oyiro omudibo guluma nga tofuna kaboozi psychological obwongo bubeera bufuba bwawumba obwongo bwabo abantu bwetaaga kuyiwa windows nga kompyuta nga bonna bwobalabeera nviira kumbwa endaba eyagala kulya embwa yabba eri emitwalo 6 buli lunaku izeezo mubunyonnyola bano mama nnimba bulimbi eryawa erya ku luwombo eri emitwalo 6 buli lunaku eyo terya magumba terya mmere enkwatemu ya layisi gole yameka nina wano ali ayatano enywa gisa anti bano embagamba bawakana mwe muwakana sigalu kumiteganyo era gagana nabane skini yayo yes embwe nganda kubanga efana bwete eyo nganda naye waba mubera bakwanza bwanga enywa njagala nchikunyonyo tadamo gisamba anti ogisanze waayo bwe mutwe mati wantumanyira omwana yagamba mbulumu yasambe embwa gatamanyi asamba mwana we wakambu omwana bamufulanga embwa mumuze mutata we ayina imizimu yasamira muli ngaagira bwati nga mbulumu agenda asimula akabwa kumba asimula mwana we waka njagala okwagaliza olugendo olulungi amina mama nge nange muŋŋambire okuva eri mama fina no mama fina ayagala nnyo abantu nammwe kyomukimanyi ebibyo byeyogerera siina nnyo kyamanyi kyengenda mwogerera kuba ebibye mubyerabirako just obubaka bwabadde antumye kutuusa bubaka eri muntu we asobole okutambula obulungi ebisigadde byonna okimanyi yabikiriyalinze. Yeah, we love you so much. We appreciate your love. Amina Rosette, ndabire mama wange. Tuli mikolo gya aji gituwa, munatusonyiwa banne batimu kafino. Tetulina budde bwa mutwa bazise twabakolera amalalo ku toyi. Gwengo ogenda kusubwa ate. Mama ngadde bintu bingi nja kwesalako obwesazi. Shopping jangambe okolo manya. Angambe ngendeko n'egundi na Abu Dhabi newa. Yonna na Abu Dhabi. Antele de no buli kimu. Ayo ya connecting za dana ngamba wajja mu mwekino agene mu doka bayite agene muno tewali kyengena sasula nabiri connected mukutire nokutya mpazi gundi ya feri waje walaga akazimbe kafe mana molo Rosette ina ko kusituka onanonya wakubira taina Uganda money nedda taina Uganda money ngamba Rosette alinde kokola ki tumve wa taina Uganda money tugenda baulu mu wa magera agala kukwata bera Rosette togenda lumu togenda Rosette bera ku labe bina mwaka subula bana bana isonga bazo ziri tuli wano kusula motozi ngo tusinzide full figo ogenda bwe Rosette akwese ne dollars oni mulalu Rosette soko komewo gana motoka zibamu aliwa ulaba wacha aliwa Rosette togenda atengo tudde banga togenda baze ejola bezo sense
Rosette wamasoko ate gwangamba nti agende. Wama Rosette baby girl soko ate gwangamba akome ate gwangamba agende. Ate monoka ya Rosette judde sente kadagala kuweziwa. Baby simbula va kubanaku. Mwana mga bavuga muvuge. Kasola kabaga ako nga ina kabaga. Ziba sente. Zizo. Abanaku mumanyira zizo. Nga tunagenda wala mpaka ku dollar full figure. Zizo abanaku mwesiba ku bantu. Dollar omutwalo gwa dollar. Even your mom can he. Gugo. Kwa ko 10 kale. Ntalo guyisemu. Guliziremeka. Guyisemu buntu babusatu. Gumusatu. Mpaka ko 10. Nkuyita ntya. Obovudde kochi. Kale mpaka ko 10. Mpaka 10 ndawo bovako. Ntaguvako. Lwaki nchikuwa? Tuwala tuwana entalo z'emisango nga temutumu. Nenga nze muntu wande wadogamba. Ama sente ngo kwata onkeberere gundi. Onkebere galubindi zizo bazirese. Kati abanaku mutunyiza. Lwaki tabakoma ogwe musajja gwe konona sente? Sente nazireka ono muwala azina bunaku abanoonya. Ate ne mukama utansaba sente. Olaba ezo galubindi za gusa. Lwaki? Eno business. Versace. Nene njagala yo jimudiza soko mpeko ezo zole sendabe. Eyo nene. Zamanyi na nene. Nene nyo. Akolira wa. Ogenda ngene kwa address. Ajetilabe. Nayenga ogamba otya. Ndi bulungi munango ogamba kimwe bale kulwanirya aji, mwe bale kusaba, mwe bale kubeerawo, mwe bale kwesigika, mwe bale okulaga obumu. Wakati mbigambe ebingi. Mbigambe ebingi. Kata abadde bagamba oyo atasoma ave musango. Era atakatubagenda tugamba ki. Lwaki badde bakuba nyombo atasoma ava musango. Omuntu yenna nga muwanguzi bamukuba. Totyango okukuba bakuba bagoba agwina bana ne President Museveni. Yangambe mwana wange muti oguliko ebibala gwe bakuba enkonyogo. Kakati gwe wonzirako n'onkuba kyeraga. Ate alina kyali bamwogerako. Tebamwogerako. Boogera bwe bali nnyo. Kakati nze abankuba bamanyi ensonga lwaki bankuba. Ndabi sente? Baba. Buliko buno obwakayaka ebbali. Bei ya dola. Bwa dola? Bei ya dola nte bana kumwelekaana nnyo. Saagala olekaane. Oyinza olowooza nti mulyamu wale kyemisana kwekyandiye muzigula galubindize. Onkubye. Lwaki wampadde kantu k'abasajja? Lwaki wampadde kantu? Alina akantu. Alimba. Oyo alimba. Wakatandika obwenzi naye nkwana gy'okwana. Bw'ona obumaliramu ebbanga onooba ogandikako. Naye nga kyoma kiri kimu olunaku olwaleero Jennifer buno obusawo buli bubiri. Olunaku olwaleero kimuganda nange ogenda fuluma ogenda wamu ekyemisana ngenda kirya Dubai oyo awooma nga kwende nga kooli naye oba wawagira ttiimu ki ekyamazima twatandika ffenna omusango guno olaba musoma edduuka eryo nenvuga Subaru ng'ebuuka mu bbanga ojjukira. I remember bino sibyagadde ate bunene nga sibyagadde bino kandabe ku buno buli butya anti za bbeeyi kati olina okugula za bbeeyi nnyo sente ngano buli butya bulungi naye kano ndaba kekasinze akaliko bikiridazi ebimasamasa neneyo nayo buli sona za dola ngenda kusasula ng'olaba oloza za bwerere siza mu kiyembe agenda yogule lino edduuka liririmu wano liriwo eri manya abavumba n'entondo SM Collections liriwo limu wano ku DK bali ku DK City Plaza wali awo studio yange we yali awo ku DK City Plaza na bino biringa akabalaza balambala ebyo biri ebiwasoso kwambala nawe obwokubiri wotaddeko SM Collections ofunya akalango ka bwerere asange wali ku DK City Plaza wali ng'okkirira ensambya abamanyi ova ku papazi waggulwawo ng'okkirira ensambya awo basangibwa balange bambi batunda ebintu ebirungi wakalango bambi mwe mwambaza full figure glasses zakabe ate bakutegeera obuntu obwosinga okwagala ndowooza okola special order nga zijja nga zizo so bana tukyagenda mu maaso full figure yetegeka yegezaamu kati ziriwe zisinze mulondeeko bbiri
ziri eri zososo kwambala aha kuzino ne zino ziro esinga kati kantwaleko zino ne kano kale buno omuntu obuteka kunga bukunyumira bunyumira balungi si buli omuntu bumunyumira okubye kutta kati bunyumira balungi si buli face bagenda kunyiga se batanyigira kyogamba kati eri face oli omukazi eringa akataba kenkali asobola nyuma kubayo kyakya olaba tinti akona tinti tatera kona tinti akona wokolera tinti n'akona omanyanga nti kalabayi ate sigwa wangudde omusango tojja kufugwa banjogerera katoba bawulira batya bannange ate asoma ave musanga abasoma mukoze eki bekwese balinga buwundo era buwundo bwenyini abasoma ki kyemukoze okulaba nga abasoma mbewuunya kyovola obwavu baluma ne muddaawo ne mulebera emimwa bakuwadde omutwalo guwa $1 n'ekitundu omutwalo ogwadde amakwata mwanange n'ekitundu omanyi kyekitegeeza kakati awo omwana yagamba nti tebasiga nsigo abalinze makungula ng'olwana naye anoonya kyakulya oli ku fulufi enjala emuluma sajja yali amulabirira yamusiba obusiba obuzaala obwo obutoletoolo yasiba omwami ate n'omwami tujja kumulya mutya tujja kumulira agingena naye kati Dubai kati omusa wayoza n'oyanika mu ttaka wasuula balonda katulonde yafulumidde wanga samulabe nga afuluma yayisewe watuufu naye naye omukazi yayisewe yadambadde akatimba nga nigagenda okukwata mukene yafulumiddewo mmanyi kati naademu namusaliya nga aji yali lukigo n'agitumya saliya yabanyiziza eyo yali yabbeeyi eyo gyolaba agimwizera yagigulidde yagigula paundi emeka paundi 10 meka 10 eza paundi nagamba full figure yambale ne bagireeta n'endowooza abalimba n'ojambala n'obeera muli bwoti kati yanyiziza abantu nabe yagamba yataddeko akatambala mbwakeesuddeko weesuuzi no matter what ekikulu ndi mulungi ate bukyeneesulako kinyuma you're beautiful I'm beautiful very beautiful most beautiful lady the trending center I'm a trending the best topest trending wanji top 10 and 20 and whatever tewali akuddirira tewali naye munoonye omutunuzeemu kamera ete efaana okufa yo face mulinga olubalaza lw'essabo n'ogiteekamu kamera ovanga ku muntu omukulu atunulanga kati ositula saawa ameka ogere Dubai wenjagalira ffe tulina ssente bwe ndireyinga nga nteekamu ssente ng'olinya endala ninyanyonyiza bbeeyi enyo Emirates ogimanyi njagala ogirozeeko essaawa zino gogolinga otegere Emirates essaawa zino oba ginyira ku mmeka ya bbeeyi Emirates business class va kuna bana abanako ate December November December webale nnyo kati nno mmwe si tebera mbani bakadama bakola ki babeera mu Arabia zozozozo agamba ati hajati Mpombo restaurant nezo mubuzaako nnyo tugenda kubeerawo ku Venom ne omwana mulenzi za Bafana tugenda kuba nga celebrating Alien Skin ne Aji Ali awo ku Mpombo restaurant tugenda kubeera ku Venom Dubai Winter Festival DXB ne bakutuusizaako vibes yugi pata esembayo mu mwaka pate gye mwerabirako ne bannammwe abadde Saluja najja nakulabako abadde kata abadde n'omubuuza munange bitambudde bitya obadde otya abadde manyi waffe abadde manyi wabula byonna bibeeraawo mu DXB pate egalawo omwaka ne munyumya osevinze meka oddayo waka ogenda kukola ki ogenda kyusa omuluma togenda kugukyusa ndudde okulaba byonna bibeera mu Winter Festival eriyo olunaku lw'enkya tugenda kubeera ku Venom ate olunaku lwa Saturday tugenda kubeera Abu Dhabi ate osuwa MC Kat King of the Mic DJ Masa agenda kuba nga tunka ne DJ Kim Nana ate ne DJ Ram agenda kuba nga tunka ne DJ omulala ate Jiza Bafana akwataganya n'abaana Bendongo jayo nteekeyo nendaga kunti nalabya rinkuzi yakusoose nga zendaga ku nsigo zo wanji akayiba kagenda katya pam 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 ndagaku
ndaga ku nsigo yo bakubanaku so general sawa zinagera basula agenda Dubai enanga tuli kusula motos wano sula motos yatusize motoka nga bozaba emotoka ennene waliwo motoka eyo abantu abagenda mu byala abave bwe gwanga ova Canada Thailand Bangkok osubira ogenda mu kyalo emipiira ndoza mulaba emotoka bazoze emipiira jonna nazino zibalage emotoka ennene bwe munanga agende Fort agende Mbalage ogenda Kabale jipu zizino okulaba nga atensozo zirinya bulungi nnyo nolwekyo gwali wali wonna ovudde bwe gwanga jankusula moto zoberengo ogule motoka yo mulembe ku kibanja mpola ate osobola okujja n'okola bata era sula kwa motoka kubanga sula yasalawo ekyokubiri nti sula watundira wawe tapangisaawo sula abeerawo kyamanyanzi wali ate sula akimalanga kaye mumpi kamoga bonna we bali Robert wale okulaba nga mukikwasaganya ate ne Maria abeerawo ne Summa bonna bakikwasaganya nobanga tofune motoka oyagala motoka kulya mu Christmas okoza sendezo ziweze tulina obugofo wo mulembe mu kyalo nga wevuga genda ko mu kyalo goba muzimu gwo butagula motoka mu kika nocho gwagenda mu kyalo oyagala ziri zirandi cruiser oyagala zani zonna kusula motozi December ate tulina gundi ya December discount ya December Black December nolechalirako jangu wano mu kusula motors tuli kusala road osobola kuba ku simu 0701879187 direct bala mu office sula motors osobola genda ku mukutu gwa sula motors no kisachinga sula motors goteka mu sula motors awo ku simu yo osachinge motoka osano sindika sende ngoli yo no tugamba te motoka tujikusanze ku airport kwennyini yebe kutwale waka direct totawana na uba totawana na bichi sachingo je mu motoka otujiguletere ku airport osasule bantu banyebwe tubebaza batuguzeka motoka abali Canada abali mu America abali Ludawa batugulako motoka ntuka surprise mbantu babwe abana babwe baba babwe bachada babwe byona bili kusula moto sangwa kibe kusala road tuli opposite na mafuta gata African oil ankujukiza Sozo Properties bali Kamuli Road ategwe muganda ngayagala ogenda kolebwe gwanga Skypin Tour and Travel basanga wali kwa namolo kuntinda genda wo atoberengo ofuna omulimu oberengo ogenda munanga okole basana okutwala ku kibanja mpoda bakutwala ate noberango ogenza omulimu ogumanyi tebatwala bakadama obera kuswa winter batwala ba refugees bobera kuswa winter ogenze kola omulimu weguli otandikirawo genda wali ku Skypin Tour and Travel nkujukiza gwe muganda nge Bugwe Estate oyaga takali ya mulembe genda ogule taka gendo ogwetta eriyo bannanyini ofukera ndi road baba isaba Bugwe Estate bali wali ku Ntebe Road bali opposite club ya Nyondo osoba kubira kusimo boge osogendayo no kebera ketakali balina estates mekazi balina oyina mambi bakokema pangisa bakusumbwa oyaga sende za wamu oyina takali doma telivi kikolerwako genda mu Bugwe Estate oberengo fune taka nkujukiza gwe mugana ngagala okola shopping Christmas shopping oyagala gulya bana baba gwe kwegulya oyagala ngo zifanagaliza Christmas genda mu Wucha Kids Collections ku Ntebe Road Wucha Kids Collection basobola okuguza engoye zonna ezino engoye zifanagaliza Christmas bazina okuva ku baby paka ku tato munene oyagala ekyambalo kya father Christmas oyagala kya mother Christmas oyagala kya baby Christmas nocho genda mu Wucha Kids Collection wali ku Ntebe Road yani kya mother Fangon yes achinayo oliwa muisa Wucha Kids Collection atera nkujukiza nti babera baina ne hotel yo mulembe bakise hotel Wucha Hotel and Shoots bibera bena bena kuucha ku Ntebe Road oyagala mwana wo aberenga awuga ngazanya nga toteka mwana akakuba kubalwaza bwongo omwana mutwale ku Wucha Kids Paradise baberenga bazanya balabe ebintu bye batalabanga ko bitali mu gwanga Uganda wali wa mulembe balabirira abana baba naza ne bebaka oyino mukozi akusumbuye batambuddemu kera bukezi ngomana mutalo ali ku Wucha mwaba amasomero tubagama mujje mangu mufune discount olwensonga nti abantu banja batole nnyo kubenga ebintu bya Wucha Kids Paradise sibya bulijjo sibya bino bimulaba nocho genda obooking omanye nti February anagenda okujja January anagenda okujja March May byona bena wali ku Wucha tukwe discount nocho gwayagala omukyali ali olubuto oyagala ku shoppingira wantu wamu otuddawo totambula buli ko oyagala nga bakayitawo oyagala gula motoka bipichi buli kyakuzanisa kya mwana genda mu Wucha Kids Collection wali ku Ntebe Road bali opposite ne Zion Estate batunda buli kintu batunda buli lugoye zino engoye zaweza balaba bulabi weza kati enkube tonye bateekawo bato musana bateekawo engoye zitambula ne skin engoye zitambulira ku mbiri gw'abaana engoye zitasiwa abaana zitambula wabugumu genda mu Wucha Kids Collection oyagala kitanda kya mulembe badeka z'abaana oyagala bed cover oba oyagala bed ezo mulembe nnyo oyagala bag oyagala kutambula mogenda kufuma gwanga ogenda kola bezange zenguza mu Wucha bwezifana obulungi bwazo no ekyo genda wali ku Wucha Kids Paradise oba ku Wucha Hotel and Shoots oba ku Wucha
Kids Collection obere ngoli madad sana bali kuntebe road yawo bali opposite ne Zion Estate mbera ku Salt TV Monday to Friday no mwami Charles James Senkubuge tosoba muzumba Alozias Bujingo ne lunch hour ne pastors hour Sunday service eberako tosoba mukyala Susan Makula ku Salt TV inako program je baita baisa program empia Makula's show season 1 tuliko Bad Black oina go wegomba serebo mwegomba tomanya yita mu byo kubera wali kitubu Frevixon abagaga ne desire ruzinda are you sure bobulambo abaserebo bobo ababalaya bubera butya muntu kigobande egombe ayingira ta mawula ayingira ta TV byonna bibera Makula's show wali ku Salt TV buli lwakubiri esawa nya bera ko berengo la program eyo tomanya ogenda funa experience ogenda kuyiga mbyo yigamu lwansonga nti yakuyigiza yakujja mu budduwa ndowooza omuzungu agamba nti emancipate yourself from mental slavery. Exactly. Genda ku Makula's show oberenga ate olaba munange oyige. Tosuwa muzumbalo za Subjungle ne Makula berani program jewe bwa Sunday eberako esawa biza nyini. Nolwecho ngambe kigambo kimu twesange e Dubai wali mu Deira. Wow. New World Visa Export baby Richie and Faida mbabu zako nyonyo babi kola anga tour and travel New World Visa Export akalango kamu ate ankole big ribs oyagala kulya chomo oyagala kulya kunyama chomo gena wali ku Banias Street mwankole big ribs atobere munangoli my dad sana ankoti kubuzako nyonyo ndabira Aunt Jane Jose Rooms gwanonya rooms zokusulamu totuka mu Dubai nobera ngoli staka kubira big spender oba Jose Rooms obere ngati munangoli my dad sana wow nyewe kutegeeza nti nkwanjura muna Uganda Hotel 818 Kampala esangibwa wali seguku banayuganda bave bweru tugende tuliyewe mmere bategere kitwogera ko bave bweru oso booking nga bukyali waliwo rooms nungi osozi booking nojja ne webaka muko ngabe wakati banakujja ko omanye kyagudde makinde wotukirawo omanye kyagudde mu makinde mama nyabo kiki kyagudde kuvena hotel kuvena bajita Merina building batadewe mmere ani ajitewo Queen's Dish bale semmende ba ku Queen's Dish ku Merina building wali siene opposite mwabade bali abutombo musike embuto zibalu mambo bichi Queen's Dish bali anga my god eriye mmere boiled bobo yagalanga geberangege sik tulyangege fish ejeto kota eyo kyevamu n'omuliro bweti n'omukanenga boil bafumbe mmere baby Makinde yasanyaladde mwabadde batuliisa buto embuto nezikuba betu neziberanga vuvuzera kati tubawonye tuli ku forge not forge but tuli ku forge Merina building kuliko Queen's Dish Merina building eri wano ngogenda wansa ngogenda kukitola ko Climax opposite awo kumukono guna wali yakuna matata I think we wali Merina building naye kuliko Queen's Dish akamera gwe muganda wange ali mu Makinde oli luddawa oyagala byansula oyagala kusala bulungi genda ku Merina building oyagala kulya bulungi genda ku Merina building oyagala kusala balina n'emikeko tulawo wansi oyagala kola birthday bapata ba surprise Merina building einecho atenga biri ku Queen's Dish akola surprise omwagala abo bamwana wo nokola birthday webiri bati okutimba kwabwe emmere byonna mu Makinde yo songa yeyo gwe muna Uganda ayingire gwanga Uganda ngojja ku holiday ayingire gwanga ngojja ku holiday nyongero kwanjulira hotel 818 sangi wa hotel 1818 Kampala tusange wali seguko tulina rooms enzo mulempe agenda okubango ojja kuwumulamuko osobola okutuukira awo family yo nekusanga awo oba nomalayo ka wiki ko kalamba ng'oli awo before genda mu kyalo tulwa ne Kwentebe road we muyingira nga muva ebweru awo wenyini seguko awo ojja kuba oyambuka bulungi kubo kumbi ne kubo oyambuka katini nnyo ng'otuuse ku hotel 818 Kampala seguko tulina wifi tulina amazzi agabuguma bati amazzi aganyogoga byonna uwebiri nkutegeeza nti gendawo muganda wange olabike nti weyagala obweyagazi sigamba nga nsukawo wano kambagaliza olunaku olulungi era nange esawa yonna okuva kati kyemisana nandi kiri ya Dubai from now era ennyonyi yange yatokosedda eno video ngikoledde Kampala eyakawungezi ngenda beera mu Dubai nga tweyagala bweyagazi Karo Nantongo olunaku olwaleero ali wali ku Hotel Africana mugende muwagire Karo Nantongo live in concert agenda kubanga ajja abakuba endongo ey'amaanyi mugende muwagire mu bitibwa eby'amaanyi omwana yayimbanga ennyonza muwagire akasente naye afunemu
concert ye esoose Maiden concert esookedde ddala mu bulamu bwe afune kasente azimbireko mama we nyumba mama we teyamuzimbira dde nyumba amugulire emmotoka wano kusula motors kale nantongo sente zonna zofuna mu kivulu tukira kusula motors ogulye mama we emmotoka ey'ekiroto kye nga eno gyolaba eno bagita FJ Cruiser eyo gyolabaawo nawe soogigulira mama wo ku sente nsaamusaamu ku discount ku kibanja mpola uyingirewo neeyo ate banaga nti endongo ebasaze ogenda kufuna abantu bangi ate bwefuna ku bantu tujjukire ffe ab'amawulire tuwe ku sente bwe mumala okufuna mudduka buddusi mutuwe ku sente ate tujja beekalizaamu ku luno ekivulu wekigwa nzijjawo ku mulyango nga mpa ku sente teeka wano sente watoyagala ntumiddeko omukulu Robert kusula motors ogamba otya ani alina oluseke lwange awo ndi ku simu bannange alo